Weewaawo seggulu ligamba enjuba tegaana kajingo sewannako omulalamirwa oyo nannyini buli kitonde ekiwa ensanke ku ddimwa tukwebaza ssebo kerejjuko mazuuku musamba ndege era muwunda myoyo kyebaga bazala ate n'okugaba n'ogaba kugabira abalungi n'ababi ku mulundi guno gwokka otukoze obulungi n'otutambuza bulungi okuva eri mu Kyaddondo tuutwa omusaza lya Ssebwana eri e Busiro bwe tutyo tuyingidde mu lya Kayima eri e Mawokota nalyo ne tulivaamu ne tuyitaayita bwe tutyo Musingo eri Amukwenda kati tuli mu Buweekula. Nze musomesa Nseregganyi Musisi Bosa Sengule 222 nga ntembeese era ntambudde ne bannange bwe tuwerekeddeko munnaffe munywanyi Izaac Bwanika muzzukulu wa Namugera. Kale nno olunaku luno lwa kitiibwa nnyo era lwa ttendo lwe tugenyiwaddeko oba lwe tukyaddeko gye bazaala omwana omuwala Jack era olwaleero tuli mu Buweekula. Awo bamu ku banywanyi baganda baffe be tutambudde nabo. Olwogerako ekyo olunaku luno kantandike ne muganda wange ono lunyuvu ddala Izaac Essebo akamwenyu nkalaba Essebo ate golwogerako ekyo olunaku lwa Izaac luno ddala lituuse ate naye wuuna atuuse omukulu wa Izaac olunaku lwo luno olwogerako ki olw'okugenyiwalako oba okukyalako ewa Jackie amazima mazima n'abagenyi bo webale nnyo bayire ddala ate ggo leero wayambadde n'onekanekana mumutega nsowera n'ekizibaawo baaba omwana mulenzi aggunze mumulengede yoyo Izaac aggumidde obulungi Bwanika yennyini muzzukulu wa Namugera abatuwerekeddeko baganda baffe baba bano akuwadde saluti muganda waffe wuyo omulala naye abatumiddeko webale nnyo webale ddala lunaku lwa kitiibwa nnyo tuze kukyala kali nno kino ekita kyekita ensonga zonna era tulina okuba nakyo tugenda kunyingira nakyo kyekigenda n'okukulembera ani agenda okukitwetikira bwetyo olwo nno tugenyiwadde era okukyala kuba olwokugwa bugwi tewaba kirala tewaba kirala kale mwebale nnyo mwebalire ddala